Yesu ebintu kwegamba nekireetawo embeera nti ab'ebyokwerinda bagezaako okuzza embeera mu nteeko niyo abaawo okukola ki okusikagana mu kuwa. Nolwekyo ekintu ekyo tukivumirira ba candidates twabagamba nti mu nteekateeka yammwe y'okuba campaigns olina okulaga wa w'ogenda ku olunaku bwe luti. Kolagana n'abeebibiina ebitongole by'okwerinda Uganda Police Force mu district okutwala wamu campaign zitambula bulungi, okuggyako ky'omukisa omubi ba candidates abamu si bonna n'aba agents baabwe n'abawagizi baabwe abeeyisa mu ngeri etagondera mateeka. Ebimu ku reports zitufunye naffe betulabyeko ku mikutu gy'amawulire okuteeka ebivulo omu makubo, oli n'atambula n'oluserengete lw'abantu. So nga tetwagamba nti amakubo sigaba candidates bokka beesimbyewo, ekkubo lina lusigala liri ya buli omu ayina eddembe okutambula gy'alaga. Naye gwe bw'ovaayo n'okola ekivulo oba procession ng'otambula ku sipiidi y'akasoobo n'osiba ekkubo lyonna, ekintu si kya bwenkanya, bw'ofuuse nnakyemalira. That's not right. Ekyo twatandika okitongooza ekintu ekyo nga tiwanabeerawo na nominations za presidential candidates. Ku lunaku lwe twasunsula ba presidential candidates twabakubiriza nti mugoberere ebiragiro oba mateeka akakiiko agali mu mateeka g'eggwanga, amateeka gakwata ku entambula y'ebiduka oba entambula yaffe mu makubo na guidelines zetufulumya nga akakiiko okusinziira mu buyinza bwatuweebwa mu ssemateeka. Ne tugamba nti ebivulo tebikkirizibwa. Vuga motoka yo, genda w'ogenda okubira campaign, abawagizi obasange yeeri, oyogere eri abantu. Tulaba abakandidates abakikola naye babamu oba bafuuse ki n'antawulira n'antamegwa n'antagambwako, bakola ebintu kwegamba ekyo kye kireesewo ebintu kwegamba nekireetawo embeera nti ab'ebyokwerinda bagezaako okuzza embeera mu nteeko niyo abaawo okukola ki okusikagana mu kuwa. Nolwekyo ekintu ekyo tukivumirira ba candidates twabagamba nti mu nteekateeka yammwe y'okuba campaigns olina okulaga wa w'ogenda ku olunaku bwe luti. Kolagana n'abeebibiina ebitongole by'okwerinda Uganda Police Force mu district it proper. Oyinza kugamba ogenda kubeera ku kifo kiri kumpi n'eddwaliro, kumpi n'essomero ng'abaana baffe bakola ebibuuzo bweyagala okubeewo campaign. Saba ebitongole by'okwerinda omulimu gwagwe okulaba nti yes candidate gundi ajja kujja mu kifo kino, teri kintu kyonna genda kutaataganyizibwa ajje. Naye kakati candidate atuuka mu butale n'atandika kwogerera abantu balikola emirimu gyabwe mu butale, abantu banoonya kasente okwebeesawo, kati oyagala okutaataganya emirimu gyabwe mu bizinesi zaabwe. Buli kubo ogenda oyimirira buli kubo, kati abamu olw'okuba nti bajja bayimirira asangawo n'abantu n'ayimirira, ekifo kyagenda okuba mu campaign agenda kujjukira nti obudde bwewakoze eki bwamuyise godda, kati ayagala ayingireyo obudde bw'ekiro atandike okukola campaign. Poliisi bwevaayo omuzibira nti olaba banzibira. Please let us be responsible. I think the first sign of a good credible leader, responsibility, respect for the law. Ekirala, olulimi olukozesebwa bakandise bamu kwawula mawanga oba madiini
okukuma abantu omuliro kati nyawulira bagamba nti mwe mukuume akalulu kammwe teri agenda bagana kuuma kalulu sebo gwani ogamba abantu bagenda okuuma kalulu amateeka gagamba nti abantu abamanyiddwa abakkirizibwa kubeera ku polling station agents ba candidates buli candidate akkirizibwa okubeera na ba agents babiri tuyinawo ba polling officials abali wansi akakiiko k'ebyokulonda tuyinawo observers abanga bakkiriziddwa babaweereddwa olukusa okubeera mu kifo ekyo polling station we ziri ebibiina by'obufuzi nabo babirwa omukisa okubeera naba observers voter protectors bw'onoonya mu kitabo eky'amateeka tebaliimu sebo nnyabo tebaliimu abalala temwagala goberera amateeka kati oyigiriza amateeka sebo nnyabo voter protector mateeka taliimu era gwe banaabwa simanyi bakuwadde olukusa genda obeere voter protector zikusanze nze singa mbadde gwe mukama wange nangamba genda obeere voter protector nze sijja kuva waka kubanga abagenda bayoola ng'enseenene mu kinonoke mwebale nnyo okuwagira akakiiko k'ebyokulonda buli kaseera tuba tulina ebitwagala okutegeeza eggwanga ebikwata ku biki bye tutambulirako era mukola omulimu munene njagala kubeebaza ab'amawulire olwaleero twayise olukungaana luno okusobola okutegeeza eggwanga wa bwe tuyimiridde biki bye tutuuseeko biki ebigenda mu maaso ate ne biki bye tusuubira nga tugenda nga tutambula nga tulindirira okulonda okwa omwaka guno 2026 bitwakatuukako bitwakamaliriza kwe okulongoosa ebifo bironderwamu ne polling stations enkalala z'abalonzi twamala okukola omulimu ogwo twazitereeza twatandika n'okulonda kwa special interest groups kati kaweefube waliwo kati ne twamaliza na okusunsulamu abagenda kwesimbawo mu bifo byonna kuviira ddala ku pulezidenti kutuukira ddala mu bifo bya gavumenti z'ebitundu ku bye tukoze ebivuddemu kwegamba nti bye bino districts ze tulina kati mu Uganda ziri 146 amasaza 312 constituencies za parliament 353 amagombolola oba towns oba municipal divisions 2000 mu 1,900 emiruka 1717 ebyalo 7,214 polling stations 5,739 abannayuganda abalonzi abali ku nkala z'abalonzi bali obukadde 21 emitwalo 6,891 kwabo abalonzi bonna abakyala be basinga obungi abakyala bali bukadde 11 emitwalo 34,729 abaami bali obukadde 10 emitwalo 33,462 twagala okunga abalonzi bonna obakubiriza nti ku lunaku lw'okulonda muveeyo mwenna mukozesa obuyinza bwamwe bwabaweebwa mu ssemateeka mu biseera bitali byawala tujja kuba tuweereza akapapula akatuyita voter location slip akaliko amanya g'omulonzi ne polling station yagenda okulonderako kwegamba ku lunaku lw'okulonda aleme kusooka kwetooloola agenda ku polling station eno n'adda eri naye amanye nti bwenva waka polling station eri gino tujja kuba tukozesa abantu baffe abali mu bitundu byonna by'eggwanga aba supervisors abali ku miruka nabali ku magombolola
n'aba district election administrators mukawefuba ono okulaba nti buli mulonzi yenna afuna akapapula ako. Twamaliza okusunsulamu abeesimbyewo omukutwalira wamu twafuna emitwalo 8,397 ba candidates abeesimbyewo mu kuviira ddala ku kifo kiwa president n'okutuukira ddala ku bakansala b'amagombolola. Ebifo byesimbyewo biri 45,555. Naye eky'omukisa omubi waliwo bannaffe bambi abavudde mu bulamu bw'ensi eno nga bamaze okusunsulwamu nga ba candidates. Amateeka gatugamba nti candidate bwafa ng'okulonda tekunabeerawo, akakiiko k'ebyokulonda kalina okuteekawo enteekateeka nomination empya oba nomination okujjuza ekifo kyo candidate afudde. Naye bali abaali basunsuddwa ku kifo ekyo nga bakyali balamu tebajja kuddamu ate okusunsulwamu nedda. Ebifo bino biri mu Kasanda tulina ekifo kimu, Chairperson w'egombolola, Kabonga tulinayo omu eyali yeesimbyewo ku kifo kya abakadde, Bududa tulina ekifo kimu kyali kyesimbyewo ku bwakansala w'egombolola, Kwania ekifo kimu ky'omukyala kansala wa district, Nakasongola naye waliwo ekifo kimu ky'omu kansala w'egombolola, Sironko naye waliwo ekifo kimu kya kansala omukyala kansala kirira abakyala ku gombolola, ne Tororo waliwo ekifo kimu ekya omukiikize w'abakyala kansala ku gombolola. Twagala okukubiriza abo bonna abaagala kwesimba mu bifo bino ngu ennaku z'enkya 27 na 28 omukolo guno bwe gugenda okubeerawo, enteekateeka eno bwegenda okukolebwa mu bifo ebyo, si ggwanga lyonna naye wali mu bifo bye tumaze okulanga, era twamaze okutegeeza ba district administrators abali mu district okutegeeza abantu bonna mu district bamugombolola nti ekifo kino bwe kiri abaagala okwesimbawo. Nga bwe twalambika nti ennaku z'okulonda twamala zitegeezebwa, naye twagala kubajjukiza kulonda ku bwa president genda n'aba member of parliament kugenda kubeera lunaku lumu ng'ennaku 15 omwezi gw'olubereberye oba January 26. Conference oba olukungaana olw'okulonda olw'aba abaliko obulemu okulonda abakiikize baabwe mu parliament olujja kubeera ng'ennaku 19 mwezi gwa January. Ate okulonda ba councillors abakulembera special interest groups abavubuka older persons n'abaliko obulema ku magombolola town municipal division ejja kubeera ennaku 11 n'ebirala nga bwe mbinyonyodde omujja bisanga mu mpapula waffe. Twagala okukubiriza abo bonna ebitongole ebibiina by'obufuzi abeesimbyewo abo abasabye okubeera bakalabalaba oba obuzaabazi n'ebitongole by'okwerinda ebitongole bya nakyewa n'abalonzi bonna n'abawagizi bonna nti ennaku zino muzijjukire kubanga mulina okutandika okweteekateeka okulonda. Mu kaseera kano twakafunako okwemulugunya okwava mu kusunsulwamu kwa bacandidates kulinga 300 okwogatta wamu okwemulugunya okuvudde mu kusunsulwa kwa member of parliament na gavumenti z'ebitundu. Okuva omwezi ogw'omwenda ndowooza ennaku zaali 11 commission ebadde tuula buli lunaku okutunulira mu nsonga zino petitions oba emisango oba okwemulugunya okuvudde mu kulonda. Era n'olunaku lwaleero nga sinajja wano nsoose kutuula na bamateeka baffe nga tutunula egimu ku misango oba okwemulugunya kuno ke tubadde tuwuliriza. Enkola yaffe tusinziira mu mateeka ga constitution bwe tulagira
tutuulanga kooti era waliwo abadde abaleeta n'abajulizi ne babookya ebibuuzo ba looya abantu babadde bajjawo ne bapulida baabwe ng'amateeka bwe gakkiriza kwegamba ne tuwulira ensonga kwegamba kitunaaba tusazeewo tujja kusooka kwekennenyeza ddala nti ddala ekintu kino kye bagamba kituufu oba si kituufu kiri mu mateeka oba tekiri mu mateeka. Obululu okukuba obululu oba ballot paper printing gwe mulimu gwatandise dda era omulimu ogwo twaguwa kampani ziri 6 ebbiri za wano mu Uganda 4 z'ebweru wa Uganda era zatandise dda okukola omulimu okukuba obululu bwonna mu bifo ebyo byonna nga bwe tugambye. Tusaba ebibiina by'obufuzi n'abo bonna beesimbyewo mutuwa amannya gaba agents bammwe abanaabeerawo ku kisaawe ky'Ennyonyi Entebbe nga obululu buno butuuka mu ggwanga nga bamaze obukuba. Eryo ddembe lyammwe mutuwa amannya tujja kuteekayo enteekateeka eneebasooseza ogenda ku kisaawe ku lunaku lwennyini ennyonyi zinaaba zireeta oba binaaba ereeta obululu buno mu ggwanga. Tugenda kukozesa ebyuma bya kalimagezi naddala ku polling station. Ku mulundi guno tulongosezzaamu akuuma katwakozesa mu mwaka 2016 ne mwaka gwa 2021. Kati bw'obanga ekinkumu ky'omulonzi kiganye okuvaayo bulungi bagenda mukuba kafaananyi. Jjukira nti akuuma kano kaba kalina ekifaananyi kyo, kaba kalina amannya go, enamba yo ng'omulonzi n'ebirala. Kati oba kukuba kafaananyi ekifaananyi kyo ne bw'obanga oli mulonzi ku polling station eyo ekifaananyi kyo ekiri mu kuuma kijja kuvaayo then bakakase nti oli mulonzi polling station eyo. Obuuma buno twakafunako 6,000 naye obulala obusigaddeyo ng'emitwalo 49 tubusuubira okutuuka omwezi guno nga tegunaggwaawo. Buli polling station egenda kubeera n'obuuma obwo ku mulundi teri muchezo ku mulundi guno, hakuna muchezo. Buli polling station ejja kubeerako obuuma obwo. Akamu bukafa nga tuyingizaawo kali. Bw'obanga toyine mukono oba tibagitemako oba ebyenkumu tekirabika oyina face yadde oli muzibe oyina face akuuma kateeka okumanyiira. Tugamba buli muntu yenna okuweebwa akalulu ng'omaze kakasibwa kuuma. Bw'obanga toli mulonzi polling station eyo akuuma kagenda kugaana tojja kulonda yadde oyina ndangamuntu naye nga toli ku polling station eyo bagenda kulaga agwe bw'obaga mu district eyo bagenda kugamba agwe polling station eri gindi naye bw'obalenga oli wampigi oyagala kulondera mukono tebakumanyi n'omukuuma tolimu. Nolwekyo tusaba nti abantu bonna mumanye wa we mugenda okulondera. Ate abo bonna basuubira nti bajja genda baleete bululu simanyi babukubiddeko oba babukubidde wa mu Kampala nga bwe baagala tebagenda buleeta babusonsoke mu bokisi. Sebo ebyo byedda twavaayo dda awo tebijja kubeerawo mubyerabira.